Mukwano ga tutera okuba na wano Richard Serwadda abasinga bamanyi machache wa Rio Food agambye kubine bye Ebola agambye nti Ebola ayitibwa Ebola Sudan tikiritegeeza yava Sudan naye ku nsalo ye Sudan nga wali open abantu bayingira bwe bafuluma bwe baddayo nga bwe baagala emberebezi teyeyongere ekyo ne Dr. Bayiga kitwale kuba kyabukugu nakyo n'agamba nti n'ekirala ndi nga mu Sudan yote liyo balwadde betuwulira abe Ebola ate nga gyava okujeno ekyokusatu n'agamba ku kino kikyo Fred n'agamba nti ku bino waliwo ebikwekwete byaliwo emabega ndi kakati bwe batukuba bomu Operation Shujaa n'ejja nti bwe waliwo okukuba bomu mu Kampala Wembley n'ejja nti ebikwekwete ebyo bigirako budget nnene n'agamba nti ekikwekweto bigirako budget nnene n'agamba abantu bano ab'emmundu muye okweraliikira kwe tewandibaawo mu bantu bamweyo ababisiteginga wabeewo ekikwekweto ekijja ekigirako budget ennene kwekweraliikira kwe genda mu bwangu ku nsonga ngenda kukuwa kiddemo oluvannyuma ng'oggalawo kakati tugasa ebintu era ndosokera ku Islamic banking wali nedda ndeka tandikire we ntandikira kubanga ebindi mayi haji badde face zenyao kintu kino kinene naye mu mbeera yonna it all goes back to planning okay toyina ngeri yonna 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 omuntu atunulira ebintu bino mu Uganda bw'oyinza kubitegeera bulungi n'otegeera ne kye tulimu kati nga togenze in detail zino tulira gye tuyiza population demographics ezeggwanga lyaffe oteekwa okutegeera bulungi Uganda bwetambula sigenda genda mu detail naye ngenda kugamba bugambi nti budde wange era guwa bugambi amwani economist kati nzikiriza nkolesa economist kakati tukanye tituli mu ggwanga gye tuwongerako abaana abapya akakadde kamu n'ekitundu buli mwaka tuli mu ggwanga bano bagiyita total fertility abasawo eri abakazi abajimu nti omuntu omuntu musuubira okuzaala abaana mukaaga mu Luganda tugamba ab'olulyo ekyo bwe kyekwata n'abavubuka bana batalina mirimu abateebaka oba osobola okulaba ki ekigenda okuvaamu era oluvannyuma lw'eggwanga tuli mu ggwanga egistructure yaffe bw'ogitunuulira ng'olaba 78% abantu baffe bali below 30 years kakati okwo planning yaffe gye tuwogerako ey'okupulaningira bano nabiki ebinaavwamu omukulu yagambye sikaanya naye as an economist nti waliwo predetermined development trajectory nti buli ggwanga lyonna erikula lirina kukwata paasi eyo nti bateekwa kutta bantu kukola ki nti oli bw'afuna emmundu agamba abaamaze nedda the linear model so olwaleero tuwogera ku kintu ekigenda maaso mu ggwanga eno population y'abaana abato bweti ate era nga bakyajja nga tetugitunuulidde nga kyabugaggalwa lya ggwanga kubanga ensi tulina ensi nyingi nnyo mu nsi wano ezikulaakulanye ennyo naye nga tezira ne mineral resources nti Japan, Switzerland, Belgium zikuze Singapore nga tezirina naye zirivereginga zitunuulidde population nti bw'ogende South Korea bo baakikola mu 1969 ne bagamba nti omwana olumala primary bw'ati emyaka ebiri compulsory technical education compulsory abeeko kyayingiza mu mutwe nti alyoka atagende asome ebirala byonna by'oyagala kati n'osanga population yonna ng'eri equipped human resource development olwaleero ekiri wano omukulu akugambye commissioner nti ayina mikwano gye baayina abakugu nebye baasoma baabikola ki baabivaamu dda kati bali mu kupangirira bushi bali mu kupangirira bupangirizi kakati obuzi bw'emisango bw'oyogerako bwanakadu ne bw'oleese buyina omusingi munene buyina ne bwe buvwa nagwo mulimu kati nagwo buyina bwe bukola ki mu nteekateeka y'abantu baffe n'okuba pulaningira olwaleero mutunuulire embeera gye tulimu ekintu ekibadde kituzitoye era ekibadde kizitoya gavumenti ya NRM all along abantu ne bwe baafiirwa ebira ne babyerabira baasigala bagamba nti waakiri twebaka ku tulo waakiri odde waka saawa z'oyagala waakiri obeera ne sente z'omu nsawo n'otuuka nazo gy'okola ki gy'olaga mu science waliwo ebintu bibiri byenjagala obbagambako
Biyoba wanzi kanabia. Eshimba chiita filio infanticide. Ndi omuntu asola obe chintu. Okuzala omwana na amuta. Nkoki hivi kama jine ega kulashi? Negalia. Negalia. Echinyanya nikizala wana nechiva kulashi? Tabi mamida. Filio. Walo nechiva ita filio cannibalism. Mubantu, bochiteka mbantu. Kwa gaita makiro. Kazi yaza do mwana na amulia atena akulashi msinga bushe waliwe nsongezi vakejo na ye tutu usokulaba embeera nga tulia bie muzade bie tuzada of spring is of faith NRM ya leta security nga ya amanyi ilache tuyimiri daka tuchiria auto cannibalism njaga la abantu batunulire era revolution yonna bwetandika okulya achievements zaayo kitegeeza ki food amanyi waliwo yangambye titakyala bawonja wolo kobote 27 we yagendera munsi kone ebikolebwa olwaleero oyagala munonya enjawulo kubanga bisinga wa mama lilize songa yongende wa doctor amaliriza sina batata wunzika dacheka zituwende ko abantu baffe olwaliro tewali kya kulwanyisa kyoyina mukumenta ndinga security mu gwanga ngabantu siba kiri kati abantu bamara okubanga bakya kuina mu confidence ngati bakya asoana kubulira ati wali walugo tulabye ne mundu wano ne bala baba sajja ngabe wala baba na basajja ngabaga mati afwe tubade tukola mulimu ojukira musajja bwe yavayo yani ono yali sodo ya, bamuitani gundi oli omubbi omubi ono sobi sobi oh, sobi, sobi yavayo na agamba tumaze okutegeregana ne bannaffera abana nabalagidde mushijukira ku Christmas eno ne nakwe enkulu zonna tewali muntu gobagendo sikako yadda akasawo tubalesa abantu muyite mu mbeere era ne kiba katubere ku masata yabamini bamateeka era ne babalaganga bakugamba dia a tukolagana bwetu tine polisi era emundu okujijayo n'okujizaayo edayo ne sente bweziti government yenyini nevaye yafu nega mba abantu nti abangi nti ye komparusale sim card registration twagala kumala obya kidnap sina china chi neka ati niwe twogera ne weekend wedde walu musajja gwinala bye jonga akaba kusune bamwetaza milioni ya 2 musamba bamukubira ku simu eri registered bamukubira ku simu eri registered kati che tuliko waje tuvana waje tulaga isn't that video cannibalism kiriza ne doctor bayiga abaye ko cyagatako bado yogedde bulunyi nandi kuwa do budde bwange ne rwa kuba nanye ngwetaga okusoka okutesa kuna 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 mkwagadde mkwagadde omukulu ono bamwene alina byalaba nti byandibadde bwe bikolebwa naye kakati ali mu nsi kati ndala akyali mweri gye twayagalira mu NRM nga yakajja naye bitufa birabera nothing bwe tulisa kadi mwekamba buulire ewaffe nabaddeyo jjo ne Buganda Caucus. Okay. Police eyenkoko njeru yagaddwawo. Aba police ne basengulwa ne batwalibwa engogwe. Neye busika sebo. Police eyegombolola yesi. Egombolola yesi esi edene. Big country. Esi bukunja. Yagaddwawo. Polisi ya sengu duwa in the wave of insecurity netu alibwe senyi era na tuafunyo kunyonyolwa ntirebe bigenda genda maso kubanga kubanga bagala okunyweza capacity baleme kuzule na ba polisi abasatu abana abatano beba inzo kutuge chimugunyu na beba jake mundu wachiri bwabiranga bagenda kola attack bajikole nga waliwo force egendo kwanukula nolwecho echo kyanukula mu butufu bwacho okusinga muganda ange bamune byabadde atugamba nti yo security apparatus yakitegedde nti kisingako ku bubbi obwa bulijjo bwandi bo buyekera era nabano ba Museveni gye batandikira mu byokulaga aba polisi batambula ne mundu zaabwe ne bazibajjako by force tenge kya mazima so si ye mundu enyangu ngwere ebadde polisi kyangu nyo ku kwefuna mu nobu bangatoli ne mundu nyabana aba private security company so okufuna mundu
ate bobango genze karamuja ruli na masase ujukire bali bagalenga no kugalenga mu bibbo nowe gulira so wanu kisobo bosha masasi ate kino bino byogambi Bashir bitufu nze nasibibwa mbade sinala basibibwa nali wanu Kampala wanu old Kampala bankwata unga nali ngenze kupata headquarter ne bantu wale ne bansiba nababbi Nechi njaga ubaga manti ya babi, baba leta, elanga banyumi ya buru unji ni bafandi. Wama afandi chipatibu ichiti. Nika kani nze, wama nze, ninyamu wani mito kumina musafu. Nga ugane siya idi. Sabi ya kumina. Elanga babade, chenjo gira, wena nchoka bau. Nga wama nyinti, nga kulese. Iii. Nga wama nyinga nye buru unji. Tida ina, nga wama nye kumie wu. Nga wama nyinga nye buru unji. So, ebe be mwogera, tulina security. Security. Guno mu omanyi mwabe kibuga kibuga wano abe kibuga mpuri bali part of single bali misa abafu ayo si wafe mbo bali misa na abafu sikunja ogamba what we have is those angero tuzulire yo ntwetu eyo naye what we have is a zombie naye nga zombie esobira kubira ngetambu naye ra mutufu ebira zombie kwabira mufu atambula chetulina bwe muberanga abali munda muri bakolaborating na abatuju ati tulina chetulinawo naye nga musi asobola genda mu maso kiringa nga Kongo gwangali Kongo bwe yali kubeka zinga bwe lili kati olaba gwanga gwanga naye nga we lili naye nga mbutufu tewali wo kitegeza nti gwanga likola ki litambula bwe gameranga no muntu kati ngo musawo osobola okubera nga naye nga mbutufu obulamu bwe bukwambadde Nenga mbutufu tolina bulamu mugwe. Era osobola okuvuga emmotoka. Nokola complex thing. Botuka n'omala okupakinga. Nokola pusinga n'omala. Oja kunsonyiwa dokita. Kamalirize na kano. Sibula. Na nsibula. Yakwebaza abantu b'ekyaggo gye twalambudde. Ebibira byaffe batadde ku ttaka. Naye ng'ekisinga obukulu. Ng'oggyeeko ebyenfuna bino. Omukulu bamwene byayogedde. Wenjagala okukiriziganyiza naye. Abantu baffe bateekemu kaweefube w'okulima emmere. Katonda atuwadde enkuba. Bano ababbi bwe bali. Bo Katonda akyaba kuumiddewo kubanga abagamba teri bukulu butaveri Katonda. Katonda tetujja kwekalakaza. Akyaba tadde taddewo. Naye abantu baffe bateekwa okubeera n'emmere. Bateekwa okulima ebitooke. Bateekwa okulima muwogo oyo. Mwabe si bukunja gye twabadde. Mwebe lutwaniriza tulwana entalo ze. Naye. Sibula. Banaye obudde butuganye. Fred, tujja kiddamu olulala naye kiteeking into. Ukitwale mu birowoozo byo mukulu Richard Serwa Damachate obudde mbyo kwerinda tuwale ukituleka bwero okay kiyinza kuba kivudde munda naye tubakakasa mujja bikolako abamenyi b'amateeka okubba emundu kiringa okubba enjovu toyina wo gikweka ku ssaawa musanvu zennyini mbasaba mubereko ku lutimbe kuno Katikkiro agenda kuba akaayina obubaka bwaleeta eri eggwanga naddala mu kiseera kino ekya Ebola. Katikkiro wa Buganda agenda kuba ayogerako eri Obuganda ku ssaawa musanvu zennyini. Naye nze bannanga ab'emizannyo batuuse ne ku nsonga eyo mwebale nnyo okujja.